kukora kino ekintu era nkubiriza n'abantu ali bw'oba oli engo ina kyoyina banne nkwe osobola okkiwaako oyo atalina tokyesigaliza kireete wanaba welcoming they are so welcoming so kireete bajja kukwaniriza ate naawe ogabireku abo abeetaaga obuyambi kubanga bano abaana mu butuufu beetaagaddala obuyambi kuviira ku kintu ku itemu zonna z'omanyi ezibeerawo mu bulamu bwa bulijjo babyetaaga ate nga ffe abali eyo abalina obulamu obulungi ffe abalina okukola ki bibaleetera today njagala let me call it launching our campaign. It's called the Find the Missing Million campaign. Nga million yeyo kitegeeza ki ekintu ekyo kiri about hepatitis B. Nti mu Uganda twakizudde nti abantu abangi bali infected with hepatitis B ne C na